Olulimiro jja kuntabangula kubanga bensirikidde nkumu obufumbo buno okukula amakwetira ddala okyankumakuma si bonna beremye njerondukuddemu kyama kye nali ngumidde n'enkona okyafuniseeko abakwata mu nsaka beeragi yonna nze eki ku myaka gye nnina bino byakundozooleza ebintu ebinyuma okubuuzibwa nnyoko nze mbyanukula enkyata kyalina mbavu engeri gye ntaganjula obuzaale bwo nekikolera mu kunkazakaza kaleeta we mudde naye obisongako simanyi waayiza okunywa amagenge newankubadde waliwo nze bimanyi byansukirirako kubaolo n'emita nekwesonyiwa okukuwa erinnya ly'ekika naye nakiko za busungu nakujogebwa nakatonda yemulungamya mugenyumya kwetondera naye ojja kunjozayoza wajjanga kyemeza okutuuka lukuze nze bino bwe mbimaalayo ojja kukwata emimwa nalwala ne njantuuka okwesonyiwa nnyoko wabula nga ndikundiri ye bwatyo naasoba abakazi abakwana bagira bakyabagwiranya so n'olubuuto lwo yali alukuddemu ngera ne musanya yali agajambula ebintu byo biwanvu nalya n'obutwa ng'olwo ebikufaako mbinoonya mu nfumu nekwetumbira tebandiiko mu kimpukumpuku ng'olwo nnimbye enti lubaale ye yali ntumye mukadde ensonyiwa okukuguyaguya nze nnakoola lwakuba obulamu mbwagala bwesonyiwe ng'ebikusukkako ekikongo tekifumbibwa bukubuku tekwettanira ebintu by'okulimisa kubanga n'empisa ebiriira ku mbiro agala naye oyakugambye bwe siri muzaddewo ye yabaakulaga omutuufu gw'amanyi emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyira eddala okugira ku nze oyitibuka ensekuwane ate olemu okwemanyanga emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyira eddala okugira ku nze oyitibuka ensekuwane ate olemu okwemanyanga munange wansanyusiza walyose n'osoma tebandiiko n'oba wangeri ndala wasinze n'omusaayi gwange gwe nnina bano nazaala mu mpiri wabuulabye ombuuzizza ebyokulaga ekika ebyo bifula ebyamba kweresa nseko lwa nsonga maama w'amazoziba omumwa nze nnakugamba kinga nange yankisa n'abagayi b'obugonja babinnangira mbonne sibye ku mwana w'abalangira ebintu byondabizza mu nsi bingi nze nnafuuka mu lutansozi balina n'ebimbe nga bitukumbula kale ebiggalanjula mbinyenyeza ndege yajjanga mu mwezi gwa kasambula naye nabigo byayirizi yankulukuma nze nno gwe ndowoolezamu okuba taatawo yavaako kuno ng'amaze okugwa eddalu yakunsabangako omulundi n'ogumu nze ntandikirawo okukutwala ewuwe nga n'okuzoola kwe nno biwanuuzibwa ng'ensonga ziva ku gwe mpiti bwaloga amasaŋŋanzira g'oli mu bisaana n'opeena wuuyo ne maama w'omukka guweddemu woowe mwana wange olabye
kache wetuga nazi kacho mwana nenyi nolumu olaba nabali akubongo wange bebe songa lwendi zikibwa ebizibu bisanga bantu wandi kumye bambi manyo bulumi bulimu ebyo betutera okulaba omuntu okula munnange ense kuzingisa omufu tebandiko kana akaseera kulimu nze nteekeddwa okukukumakuma nenga mbonawulidde ziyitiŋŋana ng'omu mwezi okujja olina okuyanjula naye bw'onodda mu kwerumaluma gwe mbulira omulenzi gw'omututewa gw'osuubira oluganda balupangisa munanga ebintu by'obuwangwa bigoba nnono maama wo ye yaleeta emigozi obanu gwe nsaba weekuumira omusajja wo olukujjukujjula okukukusa embugo abajjala olugendo basubye emitwe ate n'ebyafaayo biddiriŋŋana njakutta n'eddoboozi tukuswaza olikola ebive yonna gy'oyise ennyumba ya sekandi erige yengulwa munnange ky'olesanga muntu kyakulya enkerembeza abalozi zoddala ddala embuga z'ekiro okuziwaabangamu olyejjuukirizo omaze okukyayibwa okulimba kusaana olinabye weekeka sookudduka kubanja kwekotogera na buli akuwa amagezi mwewe naye osalengawo nga weerowooleza balo ne baalifuuka enkomba jjovu nonobanga peragiya kiribeera kityanga enkabaga z'olina agwe najja kwefuulira ensi eyagalamu okulengera ewala mpola mpola nga nange wetera sibuli byegumu ti byenkanakana nyabe nkuzanya na sikale manjovu emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyire ddala okugira ku nze oyitimuka ensi ekuwaane ate olemu okwemanyanga emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyire ddala okugira ku nze oyitimuka ensi ekuwaane ate olemu okwemanyanga maze okuteeka mu jjoba nkongerezaako enkumbi n'ennajjolo nkuwadde n'akakunsa olundangako tewenyinyala obwavu bubonyabonya ekikumpeeseza obukeedo n'enjulu esaanikwa bulijjo esookasibwa ebyobuwangwa bya wano bikuume balo tebamufumbira jjagajjaga kabaka n'ensi yo ky'obiryangamu olukwe so n'olulimi lw'okikulu gy'oli ebyobufuzi by'abalonzi ebyanyiwa obiyingirira ng'omanyi ekulamira tewekkirira nnyanga naye obanga n'obusaasiza okusirika kimu ku by'okulwanyisa obanga n'ensonyi mu bulamu bwo lw'oli yawula ekirungi n'ekibi engalo omwokuulidde y'enju y'ababo ne muddaami lyange nakuteekamu ne wenifa alikuboola tulirera embuka emisamba gikunkuumire ebyama byo mu nsi eno bwe bugagga bwo era nze n'ebaganda bumbakuutira titebagezanga okubonyabonya teryalina pulaani ku buzaale bwe kino kibuuza n'obama nyabo teweeganyanga n'okulusana amazima bulijjo gakulembeza obanga muntu mulamu nga wendi obimanga ebikuvaamu bigeyenguza tukulembeza empalana n'okuwoolera ekisa n'ettima ebyo byagala pima nga n'ekikulu kya byonna otyanga nnyo katonda w'okusobola naye okukukulembera emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyire ddala okugira ku nze oyitimuka ensi ekuwaane ate olemu okwemanyanga emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyire ddala okukira ku nze oyitimuka ensi ekuwaane ate olemu okwemanyanga emikisa nsaba gibe nga gy'oli oganyire ddala okukira ku nze oyitimuka ensi
sekuwane.